Delta TV ekyagenda mu maaso n'okutalaga ebitundu by'eggwanga ebyenjawulo ng'esamba Mupiira ogw'Omukwano ne bannayuganda okuva mu biti ebyenjawulo kati buli kyalo kyonna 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 ekiri eyo ekitwesunze ne ttiimu Delta tujja tuli mu kkubo olwaleero amakanda tugasimbye Buwagga mu munisipaali y'e Nansana mu disitulikiti y'e Wakiso ku kanisa ya St. Stephen Church of Uganda Buwagga era nga wano we wali n'ekisaawe ekigenda okweyambisibwa okusambirwamu Mupiira wakati wa ttiimu ya Delta TV Tukole n'abawuleesa kababuulizi okuva mu bulabirizi bw'ennamirembe ababuulizi n'abawule tubasanze beegezaamu era ng'omubuulizi Thomas Herbert Buyondo nga yakulembedde mu ttiimu eno akakasizza nti ttiimu ye eri bulindaala okweŋŋanga ya Delta TV. Nesikyo waliwo munnamawulire anaava wano nga musanyufu ababuulizi bano n'abaweereza tebakoma mu kubuulira njiri yokka naye ate batuuka mu by'ebitone beekaasa. Nsuubira Delta TV nga bwe naabeekulembedde ekintu kino nsaba ekulembere n'ebibbo by'ebisero ebibbo ebikutiya ndowooza n'ebibokisi nga gyebakolera mu Kampala bajja kunywa ebibokisi bino basiba ndowooza sabbuuni nezi TV batwalire mu ggoolo zaabwe obuwanguzi busigale nga bwabaweereza. Tuli bakakafu era tukkiriza nti bwe tunasinkana mu maaci eneebeerawo tugenda kuba era tugenda kuwangula kubanga tuludde ebbanga nga tukikolerera kino eno era tukkiriza nti nno tugira kubanga tubawa akaseera akazibu ennyo ennyo ddala. Omupiira gw'abakyala nagwo gwakubakira wano era nga n'abakyala bagwesunga lutali luno. Abakyala bano beteefuteefu era olwaleero tuzze okugulawo engeri gye tunaatambulamu era kye tukola wano kye tugenda okukola ne ku lunaku olwo. Ssebo nkakasa nti tugenda kukola Omupiira, tugenda kuba Omupiira n'abantu bakitegeere nga nti ababuulizi tetukoma ku kubuulira njiri yokka munda naye n'ebweru tugibuulira nga tuzannya emizannyo kubanga tulina ebitone byaki bya njawulo. Aba Delta TV bandyeteeseteese okumanya bandyeteeseteese bulungi kubanga ffe wano tweteeseteese nti bwe bajja bajje n'ebisawo n'ebibokisi mwe banaatwalira ki goro ze Mupiira kuba tugenda abakubabisa goro ensero ziwe ziri. Wakati mu nteekateeka z'Omupiira guno abavujiriza ab'enjawulo batandise dda omuli ababuwagga senior secondary school Shalomu Helethekeya n'abalala era nga nabo baliko bye boogedde. Amannya gange nze nagawonye Simon nga nze mukulembeze w'essomero ly'e Buwagga senior secondary school ng'essomero ly'e Buwagga kubanga twasinzirira ddala ku musingi gwa kanisa oba gwa bukkiriza. So bwe ba kanisa bwe yatuwa omukisa naffe tusobole okubeera nga twegatta nayo oba nga twetaba nayo mu kulaba nti Omupiira guno omuzannyo emizannyo gino gye baategese naffe tetwatumirwa mwana twasalawo ne tujja tusobole okubeera nga twegatta wamu ku kanisa yaffe. I enjoy the people here very much. They are special to me. Ensonga lwaki twasazeewo okuwagira ku nteekateeka ezigenda mu maaso ez'Omupiira n'Abasumba nti tutumirwa nnyo ebyemizannyo naffe era nga twagala abantu bakozesa emibiri gyabwe okukola ebitone Mukama bye yabawa. So tukunga abantu mwenna ab'oku kyalo kuno n'awalala wonna mujje ku lunaku. Mu nteekateeka ey'Omupiira guno n'ekijoloto kya Delta TV ekyawakula ennume ekiwagirwa aba Three Ways Property Consultants nakyo kyakutojjera era nga ssentebe w'olukiiko oluteeseteese Ssaalongo Olusiba Jimmy akakasizza ebigambo bino. Kati ate n'ekikulu ennyo ky'ekijoloto kya pulogulaamu awakula ennume ne Delta TV mwe tugenda okubuuliza ebibuuzo eby'olulimi Oluganda wano e Buwagga abanaayitamu tubatwale butereevu mu studio za Delta TV ennaku z'omwezi nga 22 omwezi ogw'omwenda. Kale nno mweteeketeeke bantu b'e Buwagga Gayaza Kasangati. Naye mukisa gw'amaanyi nti ffe tweteeseteese okuvuganya era okuvuganya okw'amaanyi mu wakula ennume egenda okutegekebwa ku Delta TV. Tujja kusindikayo abakontanyi baffe abakuguse mu Luganda kuba basomesa baffe wano. Enjawulo n'eriwo ku lunaku olwo tugenda kubeerawo ate n'akatuuso ak'olulimi Oluganda awo nno kiba tukubiriza bannaffe abo abeekakasa Oluganda nti bo balutegeera. Ngenda kusoma mwezi 22 mujje ku kisaayo wano nammwe mwetabe wamu naffe
twaga tunyumirenga musunsulu okuva wano ogendo vuganya mu mpaka ezigendo tegekebwa bulungi era tubesunze nnyo kakati twetesetese bulungi era enkambi eri bulungi nnyo wetunamalira ke nnaku zino tusigazayo noze nnaku ziringa makumi anazokka abe ababulizi benna mirembe abegatira mu bulabirizi bwenna mirembe n'abaawule tubaleke mu maziga Kulwekanisa ya St. Stephen Buwagga Church of Uganda, omubulizi Habati Thomas Buyondo, na yaliko byatangaziza. Manyi kulwekanisa olw'okuba nti byaffe bya mirembe, atera bibaamu okukkaanyiza awamu. Mupiira guno gujja kugwa nga kuliko omuwanguzi oba awanguddwa. Naye we gana aba amaliri anago tugeebaliza. Batugambya musimi tulete ebisero simanyi biki naye ffe kye tukakasa bwe tukuba omuntu tetumuzzaako mukono nga tusirika abali emabega wange be bawuleko n'ababuulizi okuva mu bulabirizi obwenna mirembe nga bano ng'ennaku z'omwezi 22 omwezi ogwa Septemba bwakubeefuka ne ttiimu ya Delta TV Tukole ey'abakyala ababakakona abaami abagusambisa ebigere era nga buli ttiimu ewera okuliisa ginnaayo akakanja Yenze Lubega Sadati, Kura Delta TV, Amasokoro.